ali bakukulu twesabire naffe ebyaffe nga fatha bwagambye agende nabyo bukulu naddala tuwa emirembe mu bulamu bwaffe. Once again, I would like to welcome you to the shrine of Mother Mary Chiwamirembe. Thank you so much for coming on this day, 15th of August 2023. Nsaba amabaasa gatandika okutuuka ku olutali, procession egenda kutandika. Bw'oba oyina ebbaasa ya missa, nsaba ba ushers waliko omukolo bakuggyeko ebbaasa eyo, procession etandike ng'emissa zituuse ku olutali. If you know you have a prayer invitation, you have a brown envelope, please give it to the ushers. Ushers zinaita mabaasa ku olutali ate procession etandike. We have the white envelopes of Mother Mary. Take away the show. Bera security y'obulamu bwo tukuuma abaana abaana batandise okujja tubalange bwoba banywazize n'omwana kuuma omwana ate abatembeyi tubasaba muleme kutunda bintu nga missa egenda kutandika mu ngeri enjawulo muzikize twandize kwaya yaffe ye Youth Alive Raiser egenda tukulebera mu kitambiro basebo ne banyonya bo tubawaide obusindaalo atandika otukulebera mu kitambiro procession egenda kutandika tweteketeeka ab'oluganda procession egenda kutandika ate tweteeka emikono gya mukama yesu kristu tugende mu kitambiro kya missa amabaasa ba ushers akamissa nsaba gatuuke.